Shalom n'entambi mukulikeeyo mu kuziika. Eh, abantu baagala mufu bannange. Nze nategedde nti omuntu bw'afa ate abamwagala baba. Naye guno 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 guba ukiseka ogwo guli e Dubai ogwo gwantama ogwo gasita gwamata emirundi ng'afudde. Gwamanya ddala omuntu ng'afudde Bannaye siseka. Oba ofa ki n'ensi? Naye bakuyisizaamu eggaali n'abattiimu ye bagikuyisizaamu. Egaali zijja jja no zitali nyingi. Eh, mbale nze siimiddwa namwe mpulira ssanyu. How can you? Mpulira essanyu nnyo kubanga naye ate nange muleke kulimba naye n'omugenzi Tamale Mirundi mujjukira wano Kato Lubwama ng'afudde yagamba ye tagenda ziika Kato Lubwama yakamulaba emirundi emeka ewaabwe naye era yayogerako obubi. Aa omuntu aba afudde okiraba Hajara aba afudde anti era naye yagamba ye tayogera yandibadde asiika naye teyagambako nti sijja ziika naye yagamba bugambi ono yono ekiseka yagambye siimiddwa namu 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 bonna kati yayonoonaabafuula basiru. Twebaza ebikonge bya gavumenti byonna ebyabeereddeko famire ya Tamale Mirundi bannamwandu mwebale okubabudaabuda n'okubeera nga mubalabiridde n'abaziisi bonna. Kyakabi nalabye entaana gye sitalabangako yaziikiddwamu omugenzi bagizimbye buzimbi badde sigiraba. Yabadde nakigenderera ki eyekozeeko? Bannamwandu balina okulya bali mu ssente ebeera ali yadda omukazi nafaanana nga lumonde. Singa n'omuntu yali afa nadda nandibaddeko gwe ŋŋamba. Ameeka mbuuze abakazi tetuganye batugamba mu abakyala bwe muba mu ono bw'akola okuba afudde mutakyalina mugaso obala kirala naye ddala ddala omuntu afudde kyamakulu okwekuba makeup kati kyamakulu omukazi okuŋŋaŋala yenna n'ayiikayiika ti olw'okuba ofudde oba onadda kaaba mpola nga bannange nga kitalo nga essimu ziri mu ngalo empapula bannange nga kitalo bannange onankubirako enkya naye kati akazi kola naye nga kitalo ng'olinga doodo. Thomas Media gwe mukutu kw'osaanidde okuba nga weekuumira. Weeyanziza tubeebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna abatubeereddewo mu kiseera kino kyonna kubeera nga musubscribinga, mulikinga, mufollowinga nga kwemuli mwebale nnyo mwebalire ddala n'abo bonna abasobodde okubeererawo famire ya muzeeyi waffe Yosefu Tamale Mirundi omugenzi kati nti mwebale nnyo mwebale ddala. Twebaza gavumenti, abantu ssekinnoomu, mikwano gye, General First Son kwebaza nnyo weebale nnyo weebalire ddala munnange ate entasiima ebula agiwa nga ndi ne bannange nadde ŋŋaanye mu makati wano naye naye kanzikirize buzeeko abalabe ba Trans Media tweyongereyo. Amannya n'eddoboozi bampita MC Zamzam nga nze senior driver mu kutambuza emmere eri sayidi y'e Nansana. Nga ntambuza emmere nnyumba ku nnyumba, ntambuza emmere mulyango ku mulyango. Nga nkola wano ku Trans Media nga bwe twabasuubiza nti tukuba ate nga bwe tuggumiza. Genda osubscribinge, olikinge, saasaanya, tufollowinge, olina stress tugenda gikumalako. Nga nsigadde nze She Wolf. Oyo omwefuuzi yeefuula naye munnaaye abantu balina ekiyongobero teweebuuza naye bajja kyamuka. Tamale Mirundi yatuvudde ku maaso Omukama amusonyiwe ebyo byonna ebyamusobako. Oba nsooke nkaabe nga sinneeyogerako. Bw'oba oli namwandu kaaba, bw'oba omanyi toliko omu ku bo. Bwe baba tebanyanjuddeyo naye nga ndi. Aa tekirina buzibu, gwe bw'oba omanyi ekiri muli kaaba mutulabe. Bwe naakaaba nja bbulwa abajja okunzannyirawo. Amanya Hajara bebi wa mami omu bw'atyo omwana w'embogo. Namawejje. Banange leero si wiikendi. Ojja ddi mpita ku Saturday ate tuli mu nnaku. Mbadde naliwandiise. Aa lireke amannya wamma nze Hajara. Oba abadde anaatera okubeera nnamwandu ŋŋambe ntya? Bwe bityo. Nti bangi muli muli eyo temwayanjuddwa. Tugume tugume. Nagumye dda. Naye omwana yavaayo n'agamba nti omuzeeyi yagamba nti abaana ekirungi kya era abaana abalenzi abaana abalenzi babadde bamanyi buli maama bo baagamba nti omwana omukulu omulenzi yagamba nti taata yabagamba nti bonna n'ababa tebasobodde kujja wano olw'ensonga ezimu eziteebeereka bakungubagire eyo era basobola okuweebwa embeera yonna ebasobozesa okukungubaga. Maama oli omukubo? Gyemboozi ekuleese mwagala kumanya byafaayo byange. Naye nga Omukama amuwe ekiwumulo eky'emirembe. Amiina. Yatulese mu mbeera etategeerekeka kubanga kino to tetumanyi. Omanyi nti yakomezaawo abantu ababiri ababadde bagenda nga batuva ku mitima. Yakomezaawo Jjajja Ichuli. Jjajja Ichuli Isima n'akomyawo omulongo Kato Lubwama nga ne tusobola kubanga ate tubajjukira ate bonna kumu. Naye nga buli wanaaba nga wafa nga mulyoka mujjukira bali eri. Nedda nti abantu abo bw'obatunuulira layini yaabwe eri ki? Layini yaabwe eri emu. Naye nga tetulina kye tuyinza gamba nga Mukama Katonda ng'akoze ki? Ng'asazeewo. Naye nga atulekedde ebibuuzo bingi naye abatatuukiriza kiraamo kya Muzeeyi Tamale Mirundi Yozefu kati essaawa zino bwe tugamba agalamidde ekalagala. Ate nga yali yagamba kuyimirira, yali teyagamba kugalamira. Yali agamba nti ogamba ayimiridde Naye yali ategeeza kuyimirira ki? Gwe omanyi kwa mirundi emeka nnyabo? Ebiri. Nze kyemanyi beetaaga kukolomera. Omuntu obanga agamba ekintu mukikoze, nze kufa tekwalinnumye nnyo. Bannaye munansonyiwa eddoboozi. Nakaabidde nnyo omugenzi, twafiiriddwa omugenzi waffe awo mu maaso, omukyala ow'emiyembe oyo mu maaso. Awo ku ttotto twafiiriddwa nnyo bannange, mwenna mukulikeyo gye twavudde naye amaloboozi gafuddemu. Kitalo nnyo Kitalo nnyo. Bannange nze ngamba nti Tamale Mirundi kye yagamba ekyasinze okunnuma mu byonna, tebakoze nte nga bwe yazoogera. Wabadde ennyama tetwagiriddemu. Ennyama mu maka ag'egundi njagalawo ennyama ente bbiri. Ne mu maka ag'egundi njagalawo kino. Nenfa okulaba nga ate saba oba bafumbye n'ennyama nga tewera. Ennyama baagifumbye. N'okuggyako nze kye nnyinza okukkiriziganya naawe nti yagamba ezana kabalagala naku bbiri n'agamba wamu waliwo ente ekyengera ate nga era buli omu waliwo n'ebigendera byo ekibadde eno kye kirina okuba nawa n'eri wagamba nti wali musale w'ente yaawo yogamba ngu kabalagala baali azamanyisaayo tebatuukiriza nnyo ebintu ebisinga ennaku ze zebyange ennaku zaali ssatu ennaku mukaaga zaali mwenda zaali awamu ennaku mwenda ennaku bbiri eno ezzana ennaku bbiri kabalagala ennaku bbiri mu kyalo ez'omukaaga kati olw'okutambula lumu wali bbiri ennaku ze mwenda amanyizaamu ebintu ebyo mwabadde ku bwangu nga tewali mmere okitegeera ate nga gavumenti okuziika kwonna yakuwamba nga buli kimu ekyetaagisa bana omuntu walanganga ekintu kye temukiyisanga mu maaso walama naye ate naye alimba bagamba yabiyisa mu bigambo singa yabiwandiika osanga byandituukira nedda obuzibu bwekyo olaba alajora engeri alimu olutiktoka tiktok yabisanga gamba balowooza ng'asaaga ayogera mu bugezi jase oyo alina katemba kati omuzimu gukomewo nga omusajja Tamale Mirundi alina katemba ye muntu abadde nga byabufuzi wa munnakatemba kugamba muvumi byonna byonna ye abadde abiri abadde alina ebintu nga bitaano mu muntu omu mu bintu ebyo bwe tugamba okuyisaamu eggaali. Bwenna okuyisamu Eh, eggaali. okuyisamu eggaali Atalwisa, atalwisa, atalwisa. Tumubuulire ebyo. Ajara Wanje. ogamba muze mukukola ki? Gukomewo. Gukulinyirawo essaawa zino. Ate nze gunanninya gunjagaza ki? Eh, Gukomewo. olaba gwagenze wa Ntambi. Naye banafu Ntambi, Ntambi. Saba gwavudde eri mbu gwaze wa Ntambi. Ne gugamba ki? Mbu Ntambi ne gumugamba omwana wange oyo Junior. Mugamba Ntambi ofa Baana ana gwayagaddemu Junior. Eh, Naye ate Kwagala nedda. Junior by the way, abadde omanyi omuto nga mukwano gwo. Mu baana Abadde be taata we naye ng'alinga muganda we. Bamanyi n'okweyisamu amagaali. eh, Okitegeera? eh. Nga bavudde ku taata nga taata mwana. Mumanyi okwetwala saketi. Era nze twali Kati ffe abalabi ne tugamba omwana avuma taata we naye nga that is their nze nature. twaliko lumu wano ne mbagamba nti Tamale Mirundi senior omugenzi kati ne Tamale junior ne Tamale Mirundi junior Omulamu kati. Siteekayo byange omulamu kati siteekayo byange. Oba n'omuzimu gwasookedde ku ye nga tegunnalaba balala bonna gwasse kwogera ku ye. Eh, omwana we abadde mukwano gwe, abadde mukwano gwe, abadde mukwano Kyova omwana omuwala yagamba nti bannamawulire muve ku famire yaffe, muve ku famire yaffe mugiviireko ddala. Tebasobola givaako. N'agamba nti twabawa abantu abo babiri mu famire. Kati omu avuddewo. Tamale Mirundi senior omugenzi. Yavuddewo. Tamale Mirundi junior. Naye bwana abaawo boogere ku ki? N'agamba mubeere ku abo. Oba mulwanagana na muzimu gwa Tamale Mirundi senior mwe mumanyi. Oba mwe, oba Tamale junior aliwo kati omulamu anaabaddiza yamanyi, naye muve ku bamaama baffe, famire yaffe mugiviireko ddala. Awo baali batuufu. Ekyo wano mu Kampala kola ssente. Obulamu butambula nga abubala. Kubanga olaba oyo omwami tosobola kusuubira nti wadde olina abakyala abo abataano. Bokka. Be twalabyeko abayimiridde kaki kati gwe Ajara wasigadde ebbali. Kati bano bavuddeyo nga babatondedde. Nange Zamza. Zamzam onookubya emigwa. Atugambye atya? Ngambye mbadde naatera mumanyi mutya tubadde tutuuse naye. Kati kyonna kye kiri entandikwa eyo. Naye bano abakyala abataano oli yose n'agamba bano abakyala bava kukyukkiriza omwami oyo. Okitegeera? Omwami afuluma busagwa. Owulira? Naye ng'ate mu busagwa omuli points z'abategeeza. Ate nga bayogera mazima. Nze otegeera namwagala kuva nteeka owulira nti Tamale Mirundi. Oba ng'ali ku opposition okuva olwo ntandika kutandika kwagala musajja ono akuddayo gwe yabinsanyusa. Owulira? Naye n'awasa Akki endala. Kuba yali yava dda ne mu ddiini oba yabadde aje kuba n'obusebo abadde ali ku Yagamba yagenda ne wa papa sebo muyita mmere. Obusajja abadde alina obwongo. N'awasa Akki ey'okusatu. Akki zabadde ttaano ku kaki? Entongole zaabadde Entongole. Entongole zaabadde. Ey'ezana. Entongole ey'ezana. Entongole zaabadde Ziri kati bbiri. ffe bano abalala. Nange mwe natidde okwenyigira omwo nga ndaba kisusse. Abo bagatteko obugazi. Naye bayimiridde bali bavuddeyo bonna ne bayimirira mu maaso. Omanyi omuntu kasita nti bakyala b'omugenzi. Mwenna muveeyo golo kasitoma nti oli mukazi w'omugenzi. Bayimusa abakyala bataano n'entya. Naye ekyensinga okwewuunya baziikako ekayunga eyo ng'omusajja tumanyi nti alina abakazi abasukka mu abiri. Naye okuba yali talina ky'alina. Baabagamba nga muveeyo nga tewali avaayo. Oba manyi? Anti oyabatta katale kati oveeyo talina kakulekedde otandikire waka. Neebuuza Tamale Mirundi ku mbeera z'abadde abeeramu nga n'abayogera n'engeri gy'alimamu gano amannyo. Abakyala bano. Wali abaana abawanjawulo. Omuntu wamuzeeyo gwe ne mu buliri guvaayo. Ate wadde bagimanyi. Omuntu wamuzeeyo gwe Tamale ne mu buliri kireka abadde bivaayo ebintu. Munnange ekyewuunyisa kye kino. Ebyewuunyisa ku Tamale Yosefu Tamale Mirundi senior omugenzi bye bino ku byo ebyewuunyisa. Nti abantu babadde bamulaba bweru ng'ekintu ekirala. Naye tendowooza bw'adda ewaka. Abadde abadde wanjawulo. Yayawula ebintu eby'eno bweru n'ewaka. Era kirabika kituufu. Nze ŋŋamba nti abantu bangi kibawe ekyokuyiga. Abadde n'engoye ze bbiri eh. nga bw'aba atuuse ewaka aba mu lugoye lwa laavu y'abaana be ne famire ye. Bw'abeera ku wano mwemuze ku social media Simanyi nti alina n'omukazi eh? Nze nali simanyi nti alinayo n'omukyala ku mbeera ze naye ate bw'owulira bambi abadde musajja mulungi. Mukama amusaasire. Metonazo tosobola mukyaza ssaawa eno ng'oli wekka, olina okuba ng'olina omukuumi. Eh. Okitegeera? Ate nga ye yennyini alina omukuumi. Nga naawe olina olina okuba ng'olina owuwo kuba ayinza okukutaagula. Omuzimu gwagambye mbu abaana be bamugulire emmotoka empya. Eh. Eh. Negugenda otambulira. Simanyi. Gujje ku social media gukole. Simanyi. Agenda kuba nga omuzimu gwa Ichuli gukyatambulira ku social media. Ichuli ye tatambulira. Akyatambulira. Byogedde nga olaba ebyo bya leero. Tonaka wawulidde ku makya kono Weasel bwakubye bwakubye promota we. Ezo embeera ze. Yamanyi. Tekikola mawulire ku ye. Nze kunze kikola banne mulekera kati watukola yadde enyo yasooka kati akubye ani? Atukolera eddala. Asi yamukubye. Eh, Abadde promota. Omugenzi radio yamukubye agambye nti omuzimu gulinye ye ne guyitira mu ye ne gukuba oli. Mbadde manyi promo. Baleme kumanyiira ba good life. Radio kati ayise mu wizi eh. n'akuba. Eh. Eh, radio nange ajjeko Mayanja. Akubaani? Famire ya Mayanja, Mayanja famire. Tandika bwetutyo. Bannange, bannange. Kati abasibe abasibe radio. Naye tera okulwana. Awizo talwanye bagambye muzimu. Gwe gukubye. Guyise mwoli. Kakitegeeza baba banoonya ow'okukwata hmm. bagende banoonye rediyo. Ye tabimanyi abimanya. Ate abyogedde nti omuzimu gwe gumulinnye. Ategedde. Anti abyogedde ng'era gukyaliko. Baleme muvunaana. Ananga nti comedy kate. Tusaasira Tamale Mirundi Junior, Omukama akugumye. Mama Junior, Omukama akugumye. Ah, maama waffe. Kati abakyala banna basigadde banyirira. Ate nga yagamba aziikibwe ng'ayimiridde alabe akwata ku mukyala we. Eh? Ayambisa so okulugwamu hmm. waliwo munnamawulire gwe nalabye ng'afuuse ekizibu. Ng'ali ku namwandu. Oh! Ng'adedera. Bw'obuli kabwahoza obugambo bwenyumidde obugambo ki obukunyumidde. Naye ate awo tamala aba mugumu amanya namwandu tagenda kukaaba nnyo afunye amugumya agumya. Kuba kati ye agenze kati ono abeere mu kukaaba mpaka mpaka obaako n'akugumya. Babuuza lwaki temutuukiriza kiraamo ky'omukulu nga yagamba muzike ng'ayimiridde. Entaana eri gye batulaga bannamawulire temwagitulaze lwaki twagala tugirabe. Bw'anaabeeramu nga eh, Kuba tulabako n'ekifaananyi tetumanyi. Ono taata we omusika wa taata we ye yakigaanye byonna buli kye yasalawo okulaama obwedda ye yakisaza. Batugambye mbu baadde tebasobola kukikola nti mu Buganda omwana tayinza kuyimirira ku kitaawe kubanga bamuzise kumpi n'ekitaawe. Badde bamuteeka ewalala ye n'ayimirira. Taata emirundi akulungulira mu ntaana tosobola kuteekawo omuntu ng'oliwo oti tekisoboka. Abalala bagambye yali content yali ayogeramu bwogezi. Awo mwami Magala we yagambidde nti mmwe musaaga n'ebiraamo by'abantu. Omuntu nga alaamye ekintu kye mukituukiriza era muzeeyi Magala we yagambidde nti ye munyiivu nti twabadde tugenda kufuna ekyafaayo mu ggwanga lyaffe naye omuntu gwe yazise ng'ayimiridde wandibadde omanyi abazungu ababize wano kulambula ekyo naye ye ekyali kimwagazi anti era ayimirira era ne baliteekako bweru baliwambudde ki abazungu teyamala g'omuntu webaza naye eh. abazungu betegeka ogawobola bakosa naye nga bannange mwenna tubasaasira amaka gamuze simanyi naye nga kuguma Tamale Junior guma walabye omugaga hamu ng'ayingirawo eh. Junior n'asooka jjumbya Junior n'awulira nga eh. Agumye ogaba abantu balina okubeeramu ng'owulira wooli gwe omanyi kyali wali eh, gundi yakuba ennyimba. Natya neŋamba president va ku Gagamel. Kibanda yajja yenna yeesalise black, aze kungubaga, bamuwa omuzinda, ate kukakana nti tekigenda fuuka kivulu, ali mu kuyimba. Nagenda okulaba nga Junior, yabagaana ennaku, yabagaana. Nagenda okulaba Junior nga alinga agenda kwerabira nti yafiire. Yabagaana ennaku. Era abannaye ndoza tewaba amugamba nti owaayi. Wafiiriddwa. Naye Junior, mwami Tonas, kanguuzeemu. Junior kiba kyetagisa okulaba nga afiiriddwa nabeera nga akyali ku internet? Ate yatrendinze. Eyo ndowooza ye ng'omuntu yamanyi. Nedda, bw'alagira ennaku, abantu abamumanyi bamumanyidde okwo. Nawulidde yava n'agamba nti lwaki Junior ofiirwa tatawo mulamba, ki ekikuteeka ku mpewo? Mwanditegedde mutya nga talabwa? Osirika, bala boogere, olina obulumi ng'odda kulimu ate ate okitegeera. Ate kati ebintu byakyukamu okutegeeza abantu bonna okumanya. Namuyita ku social media, yabadde alina okubeerako bakakasa. Tewali walala wolina okuyita. Naye nga Junior kyayogedde ekituufu, anaava ku social media. Olaba. Nze gwosoyo ebivuyo ebibuuzo. Tufuuse nga nze host. Nze simanyi obanga anakituukiriza, kubanga yakyogedde n'agamba nti social media mweraba, naye katulinde, lindirira katonda. Ngani? Yagisiibudde awo mu kugyogera nti Nange kye ŋŋamba, mweraba, naye katonda. awataka agenda dda tannagisiibula. Naye mwa mukulu Gasumba, mwebale nnyo, mwebale ddala. Yagambye yamuyise n'amugamba wali mu kuziika, ku budde bw'okuziika, n'amugamba nti Junior abadde akulwanirira akoze ki? Avudde. Avuddewo. Agenda sigala amulwanirira. Nange kennyini wampisaamu egaali, naye kirungi wajja n'okola ki, n'oneetondera, naye linnya. Naye omwana nga yetondedde, yetondedde buli omu bannange, yetondedde. Bambi ye. Yetondedde buli omu bannange. Abantu mufune emitima ekisonyiwa. Twebazako n'omukyala Amelia, webale kuba n'omutima ogwo mungi okusonyiwa. Junior yayisaamu Amelia eggaali nga okoma otegeera. Naye gwe olowooza yekka? Junior omumanyi naago engeri naamala gyalage ne Junior ku lusegere, moza ogamba tamuyisangamu ggaali. Nze omuntu gwe natidde nempulira ng'ate neeyongedde okutya, General maama waffe Nalweyiso. Y'omuntu ayandibadde nga tosuubira kubeera nga abeera n'endowooza egamba nti bane muyambe Tamale, naye ate y'omuntu yasooka okuvaayo. Yategedde nti kati oli afudde, omufu tebamusalira musango. Yali tanafa nga gamba mutwale mu ddwaliro abadde bamwongereyo. Tamale mukulu mukulu. Owa omukulu. Ah, omulala, honorable minister. Ani? Omukulu. Ogenda diteekamu ogenda oyo. Ani Yamutola. Amwagala amujanjawaza. Yamutola. Bimulemye okwogera. Bw'otugamba. Ah, Alina gwaleeta yamanyi wamwogera. Balam, honorable minister Balam, tweyanziza. Nyarugaba. Tweyanzeege. Maama Webale nnyo. yaba amwanjula amusaamu ekitiibwa. Engeri gye yayogeddemu, olaba engeri gy'abadde ayogeramu, naye nga y'omu ku bantu bondibadde agamba nti ah, sigendayo. Yagambye nti kojja bange abadde ampisaamu egaali, naye abadde mumanyi. Kojjaawo obadde kojjaawo. Kiraba so. Otuuka n'omanyira omuntu, nomanya n'ebintu byakola, omaano gati kati bino kyotambula n'embeera. Ate n'okusonyiwa kikulu. Omuntu kikulu. Oba olina eddiini. Okitegeera? Tama just Talina ddiini tasonyiwa. Oba oli awo aba akiraba nga si ensonga. N'abasamize Tamala basonyiwa. Ebirungi olaba ayisaamu bantu abaana basukkulumu b'eggaali, naye kati munnaye gwe gundi waabwe. Balamu Eh, gwe balamu waabwe munnaye. Ate era ne bwe yandinyigidde ddala n'atajja era Tukayanziza mu big tekyandikosezza size. kuziika. Big size kyeyakoze kyali Big size, tukwebaza nnyo. Ha. Bwe mwogerako munnange. Mwogere omala ekimala. Genda mu maaso. Yongerezaako, yongerezaako omusajja, mwogere ku bannange oteeka byemagere mubasiime nga bakyali balamu. Bebe Cool, aweebale nnyo byonna bye wakoze, tusiima nnyo, neeno mujjanga. Naffe ne tubasiima. Kale tukulinze, naye tongerayo emboozi. Nze nkuliza wano ku Tonas Media. Kayaja yayogera bakigambo takyagala. Nkuli nze nze big size gagamere kulu yonna. We need the visit. Yeah. We need a visit. Kasuku tukusaasidde munnange. Kasuku abantu bonna bamuggwako ba. Ne Magala we ate kana kutu kumagala. Kati ate naye Magala. Ale mulambo sasa mpulira yatese. Magala naye agenda. Nago nago mulambo. Akola kutandika gamba ate. Ate ine Kasuku already. Ate tandika okuwoza ate banziikanga. Anti naye ayisaawo kiraamo kye. Ate ogwo mulambo gutuuse. Kati Kasuku ng'abantu ye bamuggwako. Ng'ofa. Naye bwe bali Magala. Chumi yagamba. Kati twogera muzimu gwa Chumi. Anko Chumi. Anko Chumi Mukama Katonda. Yali kusonyiwa yekka ndowooza naye ffe abalazi tumanyi. Tetujja musonyiwa alaza amaluga go. Anko Chumi. Yavayo n'agamba nti Kasuku abantu bonna nga baggwawo nga baddako omwami wange Ntambi n'amala afa. Egamba Chumi ofa ki? Badde nga mu ndowooza yange nange kye mbadde ndowooza mu mutwe. Chumi alina obwongo bukola kuba nange mbadde ndowooza kino ne ŋŋamba kivuga nkomyewo ne ŋŋamba owange. Naye Chumi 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 ndeka tompisaamu eggaale manye eggaale Okuva we yalanga amabuga agataliiyo. N'agamba nti bonna bonna ba TikToker mu Uganda wano basonze ssente. Basonze ssente. Wakawulira? Kuveeko. Wakalaba? N'agamba nti 10,000,000. Enkomerero. Naye nga teziriiwo. Ez'obutaliiwo. Baali bazinona nno. Baali bagenda zinona. Bagenda ez'obutaliiwo. Ez'obutaliiwo. Nange we nali naseka ne ngamba ono Chumi. Nzala nakoma okutegeera. Nayogera ne surprise. Yasoma ba TikToker bonna. Abaleese ssente. Abaleese ssente. Ne ku nkomerero. Abaga ez'obutaliiwo. Ez'obutaliiwo. Oba kati zazze tukola ki? Tetumanyi. Naye mwebale nnyo mwenna ba TikToker buli omu yasonze buli omu yakoze ky'asobola mwenna. Mwebale nnyo okutambuza olugendo lw'omugenzi. Nange munneebaze kuba mba nasonze ez'obutaliiwo ez'onsonda. Nti obuzibu gwe oli mu kamooli. Abantu abali mu kamooli tosobola nnyo boogerako kasita obeera mu kamooli. Abeera hidden agenda eyo. Tolina kuvaayo oti. Ati obutaala. Kubanga naziri ze banaaba batemaatema. Tebagenda kukuwa. Togenda kufuna. Hajja waviiriddemu awo. Bakwolekera. Tugamba abo abalala si ggwe n'abo abalala bo kati abo bemanyi. Tugamba Hajja Rain. Bo bemanyi. Hajja Rain nandikwolekedde. Nenkaaba. Yeah, neyogola gye netulowole. Tufuna ku babugaga obwerera busente zatuuse mu ngalo. Olaba otulumizza obwavu wano ku Tonaz Media. Buli ne monde ebe nettu. Amaka gawedde. Twegende baligeza okulaba nga embwa nga tanda esemba okwo. Esemba okwo y'omwana. Tukoleke. Ono ali mu kwetonda. Amaka gaweddewo. Omukulu ali eri. Amaka omukulu bambo leero yeetonda atya? Ajja kwetonda bafa ajja kufuna engeri gy'omukono. Platform yiyo weetonde. Agamba nti oyo munnange bw'atyo. Nze mwasabuka. Weetonde omwami otukuwadde weetondere omwami. Mwetondere. Mwetondere. Banange omwami wange nkusaba bano baveeko basabuka n'ebitabakwatako. Nze Tamala abadde mukwano gwange naye Nga abalala. Nga si bano Tokkiriza bannamwange nga bano. Tokkiriza apology y'okubalaata balaata weetondere omwami. Ojja kwetonda nga tumaliriza. Amategedde tufune kye tufuna. Ajja ategedde naawe ategedde. Ye maama bw'agenda yasemba. Sole wamma mukwano sole. Okay. Tubagamba nti abaagala ebintu by'abaana banaye temwerabira mugendeko wali ku Class Kids Store esangibwa wali Kisaasi, Kisaasi Trading Center awo ku Loy Trading Center, Trading, Trading Loy Plaza level 1 ojja kuba ofuna ebintu byonna by'oweetaaga eby'abaana, ngato, nsawo z'abaana, engoye z'abaana, byonna buli kimu kasita omanya nti kya mwana. Waliwo be natandise okulaba nga bafunye erya Mugema, mugende awo mutandike okwetegekera ebintu musobole okufuna ebintu by'abaana. Bayo be walabye. Zamzamu ggwe. Ndowooza alaba embalaba alaba ng'olubuto. Mugende awo musobole kuba nga mufuna. Ate bw'oba oyagala omufaliso omulungi ogufuna ku Tonaz Mart Store e Nansana. Tonaz Mart Store wali Nansana opposite na Ivory. Amayembe awo ojja kubanga ofunye olaba edduuka supermarket ya mifaliso, buli mufaliso gwonna gw'oyagala weeguli. Omwana kudda ku ssomero, abaana bawummudde, bagenda kubanga beetaaga emifaliso, mugende awo, pillow, bed cover, duvet, byonna weebiri, ojja kubanga ofuna buli kyoweetaaga awo. Ate buli Lwakutaano tubeerawa Ivory Ivory Hotel Hotel. Ba muziki live band paka budde kukya. Mujjaawo tusobole kubanga tukikuba. Ate tujja kubanga 31 nga tugenda mu hijab. Jab Nation. Jab Nation. Nation. Tunaaba tuvudde mu Hijab Nation, ate tudduke wa Beerajja wawawa bannange abasigalidde. Naye nga webajja wakiro. Ah, ah. Ogamba Jab Nation. Ni bannange. Misana. Wamisana. Obadde otya? Byonna bya misana. Bonna balina kutukamu. Twegabanyemu. Kale Ani agenda, ani asigala? Tujja kubirabira eyo. Bannange asigala talaama, asubwa bwebajja. Nze simanyi kyolinyumya. Simanyi kyolinyumya mu bukadde bwo. Kuba kati tuli mu second level, one level twagivaamu. Tugenda tuvaako ku maapu. Kati mwandibadde mwanguwa kuwugga basenga kumala balongo. Bannange buli kimu kiri eri kulya, kunywa, geweero buzi. Kyemuuza, mugenda kumala balongo, abaana basalongo ne bannalongo bonna bagende eyo? Bonna gye bali, bonna gye bali, batuuse dda. Era atanasasula wandibadde oyanguwa. Emeka? Mukwano, 30,000 gyokka kwe kuli buli kimu. Basasula kuki? Wali ku bwebajja, mujje ku ofiisi za bwebajja, mwenna muzimanyi, buli agenda kutuwa agimanyi. Ajja asasula 30,000 bamuwandiike, tasubwa nno kuba kiri bulala. Kati naffe katwange Jab Nation, wali ku Jab Nation nga 31. Tuliwa egenda kubawo Jab Nation? Lugogo. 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 Tuli Lugogo, wali ku Jab Nation, wali ne Shamim Mayanja. Obeda bya ntalo. Yakitaddemu omutwe. Mwenna mugende. Ate kati gwe yoyo wadigize. Nze sena kuba nina nyingi. Just ka sample. Kano ka sample, mbadde mbadde nsampulinga buki. Sample. Nsampulinze. Mujja ku Jab Nation okuyingira. Okuyingira sente mmeka, mwami Thomas? Owa oyagala ku oya mugende oziwe. Abagaggamu. Kyabagaggamu. Beda mutegeera. Mwerabidde. Kyabalinamu. Basunya 100,000 na. Funye meza table. Okitegeera? Zibeda bya ntalo. Tukoze tugenda kujjula mu jabo kati tubapaliza muli. Tetugambe wasika totawaana, upali totawaana eri Jab Nation. Anti tebaagalako agezako okuyigiriza abaana abawala nti wadde ng'oba oyambadde biwanvu Bana ekivulo baba kyono bakulaga. omuwala kituuse. Ekyali. Adswag. Agenda kikuba. Omuwala yatera performing nga olaba Shiba. Buli kimu Shiba kyakola kireka ye muntu ogwawulira muli muki munda. Nawulidde bagamba mbu simanya muninkini wa Gibosa, bituufu? Aa, omuwala alina bayi bamuyita Kush ne TikToker. Kush. Nali Reason Kush. Kavubuka kaliwo ka TikToker nnyo, abeera nnyo nako ebiseera ebisinga mu bye bakola. Tulina ne Naye collection bawoza yaabwe. Dr. Bosa ye. Aa, Dr. Bosa nedda, oyo wa Sarah. Sarah akuba. Sarah munnaye si muntu. Ne Dr. Bosa tumwebaza, yayimbira akayimba omugenzi Tamale Mirundi mu church sobole kubanga Bamubuuzizza oyo omuwala akiswaka ate zibeera mumanyi nti tava ku muntu nga tannakusikambula. Ne mubuuza akiswaga nti wangi omaze emyaka emeka mu Ebonies? N'agamba emyaka 10. Naye kati gw'olina emeka kati? Yatandika wakulu. Namugamba lwaki wakwata Kush? Lwaki oyagala mwana muto? Akiswaga kituufu oyagala Kush nga mwana muto, tubuulire nnyo tumanye, naye era situli teweegaana kwedda oli muwala mukulu ku mulenzi. Naye Ebonies ng'ogigudde obadde okolamu ngaani? Tabanga ate muganda wange yayogedde butuufu hajja tuli mu Sigambye nze, babyogedde. Tetya nnyo mugambo. Omugambo ng'ogwewala. Tutya nnyo omugambo. Okyali ku guno ogwokya. Omanyi Bannayuganda muli bazibu, temutuweeza. Obeera okyali ku kano n'oleeta Nze kano. nawe guli gumale wolaawolamu ne gunaagunta Omulala. bannange. Kyembadde mwagaliza embazzi kibuyaga asudde Tronas Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services. Twoza engoye za buli kika, emijozi, yunifoomu, gomesi, amasuuti n'engoye z'emikolo zonna. Tusangibwa Bujuuko, Katete stage, awo ku kalongo. Mulongooti ku kkubo eridda ekyebando. Leeta engoye zo mu Trunaz Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi layisi. Okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 noti 7 42 44 76. Trunaz Dry Cleaning ebujuuko. Trunaz Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso, bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala mufaliso gwa ssomero, omugongo ogukuluma. Jangu mu Trunaz Mart Store, tutunda emifaliso okuva ku inci 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku yinci 8 ku 12. Tutunda piro, blanketi, amasuuka n'ebipiira ebyambazibwa ku mifaliso, biyite bimakintosh, beeyi entono. Tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe. Okumanya ebisingawo tukubire ku noti 7 7 2 2 75 7. Trunaz Mart Store bakafulu mu mifaliso. Temwerabira bwe bajja mugende muzine abalongo. Nti ebula abalongo, buli alina abalongo be bayigawe nga tabamalanga. Ate osobola ekyo oyogedde kiralamu, buli alina abalongo be ate nga tabamalanga. Ng'olina abalongo naye nga tobamala. Ate kiti olunaku, ate kiti olunaku ogezaako n'oteekako. N'obongerako era oba tobamalanga oba wabamala. Bannange. Kati si bategedde. Bo tetutegedde. Tuli bakabinga Mohammed Ali. Omwana ali bulala. Si bategedde. Tubadde kulanga balongo. Tulanga balongo. Tubadde olanga. Abalongo emirundi mingi. Era n'abatusukako naffe ffennyini tugamba ate kati banne tunaakumadde ebbamala bo tebamalika. Mbadde mbagamba nti buli alina abalongo. Media, mwebale okulaba Trunaz Media. Tubaagala nnyo. Subscribinga, sharinga, buli omu asobole kubanga agenda ku maaso n'okubanga naye alaba naawe ky'ofuna, ate osobole kubeera nga n'abalala bonna bafuna essanyu. We lunabe Lili Pazo bannange, naye tunaakusobola. Olaba Nkudi Festival yawedde, tunaakusobola. Sampolo yasuze azina we yasuze mukiri ate ekiwato we kinyumirwa waawu nali Pazo tewatukoze. Nze simanyi oba tukyamusobola Lili Pazo. Kati mulalamu, walabye esuuti gye yayambadde? Walabye esuuti gye yayambadde? Ebadde yakayakanawo. Eyo si kwakayakana, ziri zabadde giraasi ezindabirwamu. Era kika. Era nga Yakayakana. Irene gwe nasaasidde. Ate otya? Egiraasi ezo bwe zaakikola osigalawo. Bonna babadde giraasi tosobola. Kodi abeeno. Naye mmwe bayetegereza, mumanya dirisa, amadirisa galimu n'enzigi ezedda, obugiraasi bwe buti. Ngengato emotoka byedda bino. Ate ye engatto giveeko kuba erimu ebintu bingi nnyo. Engatto giveeko. Ebadde nga zino emotoka zedda kigege. Bagiyita luxury shoe. Terinyongera. Abaana bagambye mweriko akasawo wali mu maaso akateekamu akakoola. Kyenkugambye nti eri walizo ekigege. Bw'ajjamu ekigere. Nga kigege byedda. Bw'ajjamu ekigere. Nga kitakola. Bw'ajjamu ekigere, waliwo ekitanda kya Irene. Ekitanda balina okusula. Waliwo etaala wano ezikuba ekitanda. Baana bafunye engatto zebayambala mu Bala abaana. Oli yalese engatto, kyekyo kye. Naye mwe mufukidde ekizibu. Ate Olabe. kitya? Esitulika. Agikola practice. Agenda kati zino ennaku zagenda owummulamu, agenda bagikolere practice, engatto yagisobola. Bwe engatto erimu ekitanda kye, erimu w'olira akakoola n'amataala. Yasuze azina we yasuze mbukiri iwe naye omusajja yazimba obuyinza. Yasuze azina we yasuze mbuli nga tomukiri we gunyumisa. Gunyumisa. Kubanga overnight enki, wow, indeed. Bannange, Irene wafunye omwami. Ebyo tebalinga ebyokusaaga nti olowooza comeback, ne comeback yagudde. Yasabiddeawo obufumbo bambi. Nange. Yatuddeko wansi ngera omuntu ayagala omuntu we natandika nga walanya bane omusajja ayagala Irene. Empeta yagimutaddeko. Saagirabye naye nga yamusabye, ayinza obba yali yagimusaako. Aye ngedde empeta ku mukono ate ebadde yagijjawo. Kola atuulira ngweta mpulira abaana gimuteekeko, naye nga Yabadde alabika agiyina naye ng'ayagala omusajja yakomyawo Irene ku maapu toyogera na kwogera. Wabula bambi eh. amuzizza nnyo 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 era Irene oba oli eyebaza nnyo Lili Pazo amwagala hmm. naye tetumanyi bya ddala oba byamba tebitukwata kaziro ngazi yamukomezawo kuki ku maapu abaana bafera Kakyogamba birimu ebyekiyaye. Eh, omuntu eyamusalidde mu lujjudde. Omuwala omufera oba laba yayo abakazi abakazi abasajja be batuufu. Abakazi bazibu naawe. Eh. Atwala naye ndowooza nti nze ndiko kaddemu. Abakazi bazibu nawe. Abasajja be batuufu. Buli omu asobola okulaba nga alowooza nti mugezi. Eh. Kumbe ne gw'otula naye naye mugezi munno. Abakazi abiri basinkana mu ntebe ebbiri. Kati gwe n'olya mmere nga wachipusi n'oza mu mazzi nawe yali Zamzam awolereza abasajja. Eh, bana ah, ah, si buli lunaku nti ffe tulina okuba perfect. Ne Ah, ffe tuli perfect. Nedda, nedda, Era nedda, abakazi n'omuzungu yagamba ladies first. Ah, toliiwo olwa Mary Pazo n'alungamba. Era Lili Pazo yajja ebbanga yakoze ensobi bannange mmanyi abakazi tebasobola. Eh, erinnya eriso lya kamera lyatunuza eri. Nze bw'oyogedde eky'abakazi ne nzijukira n'obuyimba gundi bw'aweereza rape Catherine Kusaasira ne ŋŋamba owa Bannange yogera maama yogera ku ebyo. Yogera ku nsonga ezo zannumya okufa mpulira Nga zikuluma kutya. Catherine Kusaasira yankoze bubi nnyo nnyo. Okola Yakoze eki? Nayagala nayagala binde. Mukyala yani omwami wa Catherine Kusaasira Serugga. Noyagala binde. Binde wa rape. Yeyamakadde oba binde Jangu tukole tugende na Catherine Kusaasira. Mukole ki? Tukirage omwoto. Nga temulina lonamu. Naye bannange binde binde. Munonye binde wammwe oba nammwe mwenoonyerezeeko. Naye banne kati kanzeeko ebbali nange ate. Kyogamba nti binde batalina kubeera na mikwano gyange nagyo mu ssimu. Nze nange simanyi. Eh, Gye maze mbabuuza. kwabadde mukwano gwe nga bakutta butambi bwabwe. Eh, Babikola munne wako ne mukwano. wabweru. Kati tokaba mukwano. Don't give up. Eh. Don't give Naye up. tuleke- My buli kaseera abeera mu best kukaaba. presenter. Oyo ye naye twamumanyi. Don't give up my best presenter. Baby ki? Munange alina amaziga. Yagambye mbu muleke kukola obuntu bwammwe nga muteekako abakazi abaddugavu wansi awo mubalumya nnyo. Eh, Eh, mubalumya mubalumya nnyo. Gumamu. Guma naye kireka sooka osooka otunoonyereze. Onaawoza okudda ku mawulire naye rape tayingira mu mawulire nga tagalinako bukakafu. Naye enkutu yawedde kiki ekiddako naye ha, Lili Pazo tuleke naawe omanyi Lili Pazo kye yagambye mbu mbu abawagizi baamugamba asooka ajja abayimbi bonna abalala ku intaneti Ye yaba abeerako yekka. Kyova olaba nti yabadde ku intaneti ki Yekka. yekka ate ne bamugamba oluyimba lulina okutambula omwaka mulamba era abadde bamubuuza owaayi oluyimba nga terulina vidiyo Mm. n'agamba nyumba meka zewalabye zitambula omwaka mulamba nga tezikola ki Nga tezi- kati lwe luno nkudi Ye nkudi ekikulu. Kubaddeko nkudi ne bagundi abo basinze n'agamba nti kati mu Desemba bazza lyabwe. mu Desemba konsati ya nkudi vidiyo Naye ali naye Ewedde nako. atulekemu tugimazanga tuddeyo okulaba vidiyo. Hey, Ah, ayiyeeyo anti akadda. nkugambye olowooza Wali manyi muno tukyamusobola luli basobola okuba ku mulembe. Tokitya ndi singo sirina gamba. Tolinga olaba nkudi bwetambula. Bonna Ba baafa. ex bange bonna Bonna baafa. Wali omanyi kisobola ozikira. Maama covid oyo nene tutambulira nga kuola nga tulinga nga tufloatinga floatings. Ate kakolera ffe abakazi. nnyo. Ng'oteekamu ka Era yakutte nananana tokamanyi nako. Nze sikamanyi. Ah, tetumanyi mirembe please. Anti sirina ba ex. Eh, eh, ogattako buki? Apanga bupanzi Opanzi madaala. nga ttanuulu. Abaffe Sirina ba baafa. ex. Eh? Ba Sirina ba ex ex. bange bonna Olwo oluyimba lwatuula ne luzikiramu. Naye sisi lusobola n'okuva ne ku muti. Kyogamba mwe nkudi Eh, byakoza December mu December. Teeka mu video, teeka mu luyimba video. Tutambule. bukyali. ate ono ne vidiyo tugenda gitambula mwaka mulamba Era tuli ku Kyagamba tuli ku bana bafumbirwa tunyumiza kati tutambula na bintu kati bikola ki? babagambye muve ku Shakibu Shakibu, Shakira, Shakira. mumuveeko Shakira Shakira yeyodde kati agenda kukulumba kati netunyumya nti eno bbiya teri nkale kati oba kituufu aliwa Obeerako mu nkale. Eh? Obeerako mu nkale. obeerako mu nkale aviisi eyazzali natagenda mu Onzijamu muki ate toyogera kwekyo salina omulabe dduka okalekamu ogeza n'okajja yekyeyankola ayeye Tazannya. Okumanyako bano abaana bano balaba bano abaana basemu bazibu nnyo nababa okuba bano bali mu ntandikwa gundi agiteekayo nali wano nga twogera oli naye nga naawe tubuuza kumbe mugenda kumbe bagenda kukasaayo buli musajja tombuya agi era okazeemu eh, tebakubuulira ate nange gaweddeyo dda naye munange simanyi tugenda kwetonda tugenda kwetonda tewali kuba ndaba katono taliiwo nagenda okuwulira mwogera dadaasa ebintu ebinene bye toyogera nga mukusaaga nga babitaddeko tofaayo tamale junior omuto waali genda nzirako tujja kugenda n'oyo wuna ntabiza nze wamma tongobadde abatebenabera ku kamera si bantu omulabe dduka kale okulaba mpozi ntekayo nga omwogerera ddala haji oba tuba tusaagamu ate omuntu omutekawo gwalabisa abulabira ddala tobadde omumwa ogulegulira ku nze yabaddeko nze naye kulegula omumwa wa it is necessary okuba kyaba ababi aha naye bannange anti kadduuka ne barista timo muli bulala muyomba ki bane muleme okubeera nga intaneti yonna ejjudde kuyomba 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 kadduuka we yanvumira zali nempulira nga mume yange eteredde nze nange mwagala anti kadduuka mwagala munoonye nze kuva kadduuka we yaŋŋambira ku zali Omunoonye? yes tumwebaze ya olw'ebivumo bye ayogera kino oba totegeera omukwano otegeera mwagala mwebaza lwa bivumo n'embeera ze oyagala kuvumira ani kati gwe Eh, sooka omuleete ndi mugambe nze saagala nvumire njagala kuba lw'ensonga yaŋŋambira ku zali n'agamba mbu talina kyayita ku tebo ebitundu bya hansi byatala ku tebo gwe muteekako Eh? toseka mwami tula waliwo kino kikusukkako talina kyayita ku tebo wamuwasa nga galeete ki zali wewasa omwana Shakibu nga galeete ki wagenda omwegomba ngolaba buli kimu akiyina Eh? Tewali asajja bagagga tali teyanoonya nayagala omwana ono omuto nga mwagalako ebiri nga mwagalako ebitundu byetera ku tebo ate katobeera batobeerako ku tebo ola naye atukaddeko okuva wo nakwagala i love you baby mwa olwo kikusukkako aha nze mumbeerere nga muze Magala muze Magala agera n'agamba lumu nti poliisi yakwata muwala we ne bamugamba nti owaayi gundi muze Magala jangu omuwala omwana ng'ali mu kukyanga abalinzi Eh, n'abagamba nti "Ii, kati ate nannyini abasobola ate nze munjagaza ki ye abakyanga abasobola Eh. ate mumwagaza ki ate anti tugyeko DNA kati bwe yatuuka ne bamugamba nti sooka otuulekawo n'agamba n'ogamba sooka otuule pressure tezikukuba n'agamba ezaaki kati abantu ngaabo naye ebintu by'okuyombagana babagazi mukubire ki ati baali balowooza nti bambi engeri gyali muzadde agenda kutya nnyo nti muwala wa ajjuza Eh. kujjuza abasajja nga bo bataafu awulire toba kumanya naye aba alwana entalo ze ng'azisobola nange siraba nsonga lwaki Eh. Naye nze Magala tukutumidde munaaye ogamba otya njagala kujja ombuulireko ngeri gy'owalanamu ku bantu manyi yagamba mbu japasoni w'okuwalana okuwalana awalana si yagamba mbu ye tayagala musabire Eh, tayagala kumusabira. tayagala musabira bw'oba ye agamba nti bw'oba towamusabira bw'oba oba wadde mwana nga tewamusabira ng'ali mulamu aleme kufa kakati n'ozunga ng'ojja musabira ng'afudde alina abantu be bajja kubakuba ensi eno gyeba edduka abantu gye bali apanga okufa aba agamba tayagala musabira kati otasibadde musabira nga kyali mulamu mulamu lwaki ojja ng'afudde ate kyabiwulira Abaagala ebirungi By the way, akyabiwulira. Waliwo omuntu ayogera nagamba ayogeza bulalu. In natural sense mwe ate mutuufu. Itano omundi watu wabadde. Mwe mulaba nga abadde ng'omulalu. Stress killer. Eh, naye nga in natural sense abadde mu mazima. Naye nga kati twasigaza Mzee Magala. Tulina Mzee. Oyo. Tayagala kumusabira. Kati sasa bagende bamusabira kati nga tali mulamu. Yagambye alina omwami alina bba wa ssengaawe. Yali alima ng'amuwadde ow'okulima, amulimira mmwanyi. Naye nga bw'aba alimye bakkiriziganya alina okuvuga mu ggaali emirundi emeka? Emirundi ena. Yamuwaamu esatu n'amukyawa n'asalawo okumuwalana paka. Naye ebyo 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 ffenna twabikulira mbaza ye nalina n'omukyala omukyala oyo ng'atukozesa nnyo atutuma amazzi naye nga mutuuka okumala omuleetera amazzi ate bwe mujja olaba ttivi ng'abagamba mugende munaabe muwunya ebyennyanja naye nga mwade mukima amazzi yaliwulira naye ng'ate omumaliriza nga biwunya ebyo twabikulira muwalana okuwalana nga kungi wangi bambi ye muwalana kuba bwe nzijukira amazzi ge nakima nga ate namala nangamba Hajara ngoye genda oyambale esaati kuba nali nga sambala saati genda oyambale esaati yonna owunya ebyennyanja eh. naye nga naade ndeeta amazzi nga ndeyambala esaati yabiwulidde naye ng'osomba amazzi kulaba ttivi kulaba ttivi nga n'akazannyo kali mu luzungu mu sikategeera naye nga keko ke katusembesa naye nga ate nako tokalabye abatabikola ng'ebyo naawe ah! si ye yekka kwegamba Mzee Magala mutuufu mm, era nange oli timu Magala mm. timu Mzee Magala nnyo naye nga batuufu mm. Mzee Magala mulala banayoga nti bagala mazima ayogera mazima naye tebagagala balaba nga mulalu kati gwe takuwulira nti yayogedde okuwalana kulabika kukuze olwomwami olwomwami yagendanga mu church ng'asaba nga musabi nno kati lumu nga bagamba nti ku sande waliyo akatale amba eh, waliyo akatale ng'agenda ng'atema ebikajjo kasooli ffene eh, miyembe ng'aleeta mu katale saba kuggwa batunda ebintu akatale katandika nga batunda ebintu nga batandika okutunda ebibye nga babitunda alaba nga sente zo ngagamba awo olwaleero nkoze eki nfunye sente nga batunda nga batunda nga biggwawo ng'atuula wala alinda bamuwe sente ze muwa sente ng'atuula abantu bona mu kyaki nga bamuggwamu ng'alinze alabe bamuwe sente ze yagenda okulaba nga bali basika enzigi bagala naye agamba yawala n'oyo muse okitegeera era ye kukula naye ng'amanyi nti abantu ababeera mu kyaki omwo babbi babbi bonna kati kitegeeza okuwalana kuvuddewo okuwalana kuviira ddala wala kuva ku ggumba ah! Ekintu kiva muli mwenyi. Gwewalana ani gwewalana? Nze buna endwawo. Eh, towalana. Ndwawo ekiseera kya byonna njogerawo amazima. Hmm. Nze simanyi kukuma kintu ku mutima kiddawo kintambuze kuba nyinza onyiga ekituufu oba kikyamu. Hmm. Nyinza okukunyigira mutima zinga ne bwenkunyiga tebiriimu. Hmm. Nyinza okukunyiga nga bwenkunyigira butuufu kya ddala. Nze nekigamba naye musajja wattu this and this is wrong okitegeera. Tawo mba sirina nsonga lwaki ate mba ngenda kukola ki. Buno obulamu butono sagala nnyo kwekumira mu stress. Ndowooza nnyo bw'okola naye nkuwona lwaki ogenda kukola kumakya wali ofe. Oba ne Hajji omwagalira ddala. Nyinza obutamwagala kati okomezaawo Uganda. Okuuma bintu. Nze okuuma bintu yakima. Mbusozi z'abaana mbu zina abaana bange tebannalya nze saawa sibimanyi. Ate ono yetonde naye Tamale Junior muto kwali. Naye ate era Tamale Junior si myaka gyange. Omuyise muto nnyo. Oyagala oli mukulu oyagala master. Twagala bakusomesa. Ah, ah, wama omwami wange nkulina ngenda kufuna n'omu. Yeye yekka. Nze munda kuba bitabo temanyi kye bipisamu mu bantu ewaka. Mm. Mwe Eh. Luli nagamba bamukubira essimu ne ŋŋamba nga simu si sigiina. Eh. Njagala kukubira eggaali mpa ku ssimu ya Saima eriko. Eh. Nga njaga Saima mmale Ng'oyagala okukola ki? Muyiseemu eggaali. Ggaali ki? Ogamba otya mmu aji sirina biki biki nebyo nayogera ne mbiteeka sijja biddamu. Biddemu kalimu akisalo. Otasobola bisalawo. Nimukale nga ngono nemutekayo nemumwa. Twefuula mpita mumwa nemutekayo. Naye mutekayo byaki? Tusasira nnyo famire ya omugenzi Kiddu Makubya, kitalo nnyo kitalo ddala. Ne bannaye batugambye mwabiwulidde yafudde ate we twasomera nga batubuzanga batya ng'oteekawo Kiddu Makubya. Oh. Sagala kujjukira n'akusoma n'aka n'aka busensibirire byangasanze tewafuna ah, ah. Naye ate by the way n'abaana abawala tumenyekera bwerere n'okusoma. Kiddemu. Ogambye otya? Tumenyekera bwerere, omaliriza era onoonya onoonya ki? Onoonya bya bitundu bya hansi. Tumenyekera bwerere. Nze bansakata emiggo okusoma. Musajja yansomesanga katokiping okuva ku makya paka lwaggulo ng'agaana oyingira kati emiggo egyo gye yankuba maliriza katokiping yafumba. Abasomesa b'ennaku zino bana ekireka babatuyambako naye abedda bakuba kajegere mbu banasomesa 10 akuba ku 21. Omwalinteekako natamu abasajja batamiza okusoma. Ako kabadde katundu ka kuyombamu konna obaleka abantu ne bayombamu. Anti Kiddu Makubi yaba twamujjuzanga ku ansa ki yasooka kukola byakyawo alina bye yakolako awo bye yakola byali bigasa ye nga tumujjuzaawo byali tebigasa ffe bambi sorry. Ese tusomanga nnyo nnyo okufa tuli tutambuza butogo. Shalom n'entambi mukulikeeyo mu kuziika. Abantu baagala mufu bannange. Nze nategedde nti omuntu bw'afa ate abamwagala baba naye guno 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 guba ukiseko ogwo guli e Dubai ogwo gwantama ogwo gasita gwamata emirundi ng'afudde gwamanya ddala omuntu ng'afudde bannaye siseko oba ofa ki n'ensi naye bakuyisizaamu eggaali n'abattiimu ye bagikuyisizaamu eggaali zijja jja n'ezitali nyingi. Mbale nze siimiddwa namwe mpulira ssanyu. How can you? Mpulira essanyu nnyo kubanga naye ate nange kulimba n'omugenzi Tamale emirundi mujjukira wano Kato Lubwama ng'afudde yagamba ye tagenda ziika Kato Lubwama yakamulaba emirundi emeka ewaabwe naye era yayogerako obubi. Aa omuntu aba afudde okiraba Hajara aba afudde anti era naye yagamba ye tayogera yandibadde asiika naye teyagambako tisijja ziika ye yagamba bugambi ono ekiseka yagambye siimiddwa namu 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 Twebaza ebikonge bya gavumenti byonna ebyabeereddeko famire ya Tamale Mirundi bannamwandu mwebale okubabudaabuda n'okubeera nga mubalabiridde n'abaziisi bonna. Kyakabi nalabye entaana gye sitalabangako yaziikiddwamu omugenzi bagizimbye buzimbi badde sigiraba yabadde nakigenderera ki eyekozeeko bannamwandu balina okulya bali mu ssente ebeera ali yadda omukazi nafaanana nga lumonde Singa n'omuntu yali afa nadda nandibaddeko gwe ŋŋamba. Ameeka mbuuze abakazi tetuganye batugamba mu abakyala bwe mba mu ono bw'akola okuba afudde mbu takyalina mugaso obala kirala bwe kiri naye ddala ddala omuntu afudde kyamakulu okwekuba makeup kati kati kyamakulu omukazi okuŋŋaŋala yonna n'ayiikayiika ti olw'okuba ofudde oba onadda kaaba mpola nga bannange nga kitalo nga essimu ziri mu ngalo empapula bannange nga kitalo bannange onankubirako enkya naye kati akazi kola naye nga kitalo ng'olinga doodo weebale nyo wena n'oyiikayiika soka musawo olinga ejjobyo dadda kaaba kitalo bannange bana bana bafudde batako n'eggago kati akabanyi bonna abalamu babaddewo nga balina akaba batyo wabula balamubaddewo nga nti ebikonge byasituse mu bikonge ebyo mulimu yalabye muka tabalundi akyalimu nga yeetaaga omusirisa olabeka yali ku muntu obadde ate alina enviiri nga zikweno bali balina nze emiguwa gigudde eri sente ziriwo enkaba yabanaku. N'abanaku tebakyakaaba bati. Wuwulira ne gwobisaatulira. Tebakyasaata batebakyusa. Emyaka gyawangade gyegyo. Iwe omuntu asobola okukaabisa nnyo n'ogamba bannaye kati kakutuka okutuka ki? Emyaka nkaga yabadde akyali muto. Abadde ye kati abakazi badde bamusinga obuto. Okirabye? N'omukazi omukulu mwa junior ng'olaba akyali. Yakula bukuzi bubi naye abadde akyali musajja muto. Kyamamidde okwogera nnyo kwambuka kaalukanya oyogera nnyo ensolo gyereka watu tosobola buterippa okyali mutonazi tekyalikaba gyoyagala mukono tekyaliyo nabona mbeera kugamba singa etudde ku muntu nabalenga tewansaala eh? Nakola ekisiga kino ne makeup nagamba condolences yes thank you condolences bamuwa condolences naye nga aziddamu bannange kati goba batonda zinaye muli ng'obega ne mwandu kyasigaddemu embavu era bwekiri Ani? Twala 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 eri. Ani eyetaaga okusirisa? Twala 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 eri. Bannange kisaana omuntu aveeyo atuga omuntu muba kuki kukaaba kukaaba mpola tugaana lyafe talina maanyi asobola okumalawo nga alina maanyi omuzimu gwaweddemu amaanyi munamaali abadde yeyogezayogeza ayogera mpolampola munamawulire kati yafunyemu yafunyemu ebyemmereka zonna nga ziyakayakana Kati esaa zino abantu batandise okudda ewaabwe bwebanamawulire waba yawaddeosasirisa hmm, ate abaana mugumu okimanyi bawaliwalitooke ate ayese ne kasente ayese ebyapa mukazi alina mu kasente wasosako ebunga okimanyi munaku omwosa nga okimanyi nti ogenda mutekamu akasente kamubeeremu ofa kinezi Yagenda okudda ewaka n'owooza nze siriiyo. Put someone, yagamba have to put uh, something on the table. Olwo ebitundu bya hansi yebiteeka ku mmeeza oyagala ki? Oyagala bitundu bya wansi. Nafunyemu okweraliikirira nti kati gye tulaga edda luli era luli omuntu nga ssebo amala nnaku mmeka naye ssebo bano olaba bayitako ne mu saluuni kati era bwekiri kati bakusanze bakasumula enviiri nfa akola ekyadde yagenze nga kubali awo waliwo akusaasira nedda nga batandikira eri okukuba emiranga naye nalina akyakijjukira nti alinayo okwetonda eh, ebintu biri bwekyokisoka abakyala balaba abakyala balaba eh. omwana ebbanga ewabadde nga badde awo badde basegere nti sawa alabye ofa olina okuba nga olinyirira olaba otuuka nogamba hmm, olusi omuntu guno mulambo okitegeera sasa enviiri zosibye myezi nga esatu oba ebiri zijje oba gumu sasa omwezi gumu tekuba omaze okufa enviiri zikyaliyo bwemutyo bwe mubala wekiri kati tuwakutaba emagaba guno mulambo ate abasajja tuli bubi abasajja tuli bubi oba okitegeera kyokka abasajja babeera mu nnaku nga tebaviiriddwako abakazi baabwe naye era namwe mwawe bennyini ayazisimuba si mwenna bamu bamu togamba nti busajja bwonna nedda bamu na bamu nafe abakazi olina bba ogwowulira nogamba hmm, my beloved husband era sijja kufaanana nga katunkuma kubanga agenze hmm. Okay, ndowooza nga ah, tuli nga tunaatera okumaliza puroguramu yaffe eno tunaatera okugiwunzika ah, bwe tutyo bwe tutambudde ndowooza mubiwulidde munnange tamala emirundi omukama akuwa ekiwumulo eky'emirembe ako ekitangala eky'olubeerera kikole ki kubanga tetulina kye tuyinza kugamba naye omukama akusonyiwa ebyewakola ebyakusobako ah, abantu obayisizaamu eggaali naye ng'ate eggaali obadde obateeka mu layini abantu basobole okutegeera kiki ky'otegeeza ate nno abamu babitegedde amaze kufa eh, ate omanyi ebintu bino oyinza okunyonyola omuntu mu bulungi ng'olusemualina enkofiira era ne ku mutwe omuntu webadde manyi ayambala enkofiira eyayero buti hmm. ku mutwe yekka oba bakolayo emu oba atunda nawulidde omusikawe wa wa nup ayagamba yagamba mu tusonyiwa oluusi owulira nga mubutuufu ebintu kubanga oli abadde stress giira ate mm. yatugaana okunakuwala bwekiri nga ayinza okudeeta ekintu Nokyebuuza n'okukyebuuza kuba abantu ndowooza ku interview bali bamubuuza oba oli awo nti Tamale Mirundi yayinza okuba Tamale Mirundi Junior yayinza okuba ki musika we, n'agamba nedda, si yeye, ajja kubeera alina mutabani we abeera mu kyalo eyo ate muwagizi wa Nuupu. Kagamba balina omugambo, omugambo gwali gwamusukkako nga alina obwongozi akasembayo. Akasembayo. Wetonde nno, wadde otegedde ebintu biri bweru. Bintu byakadde biri bweru, naye kaneegumizeeko mu kamera. Akasembayo, abantu b'e Namuwona, Nansana, Kasubi, ku Luyinja yonna, Nankulabye wa nga 31 ogw'omunaana bwe bajja tuwebulayo. Ndowooza kati nnaku tubala na bubazi nnaku. Mujje bambi tugende tuwagire bwe bajja ng'esamba omupiira, abakyala okubaka bonna mujje. Nze kapiteeni w'okubaka, bannange mujje mwewandiise gye ndi. Abasinga sinnabafuna, naakafunako batono. Ekizibu obutakusanga ng'obaka wewagenda kubeera tabu era kamera. Simon, kamera ebeera ku muntu omu. Nze mbaka, njawuza, nshutinga byonna. Okola ki? Nze mbaka gi eh, nze nshutinga ekyo kyoba kimu. N'okola ki? Ate embaka njawuza, nshutinga. Mbaka anti era tosa baka n'otaya. Kati weetonze. Omwami wano mu kamera tajja bitegeera nnyo, nja kufuna we mwetonderera. Kale. Wamma tebifulumya, nzija. Abantu baagala bannaabwe, naye nga bano batulaga nti si bwe baliiko. Ndowooza obiraba. Omuna omuntu akuliisa kamere. Eh? Kampala kuno okimanyi. Genda mu maaso, akasembayo. Nze sirina bingi byokugera, naye kyensaba, mbebaza kintu kimu, kutuwagira ffe Batunas Media. Mbebaza nnyo bannange. Subscribe nga bonna bonna wogisanga, subscribe, comment nga stress ekuluma, genda bugenzi wali ku Tunas Media, teekamu, saasaanya, vuma. Tuli baddembe okuddamu kyokoze ki kyogedde ne tukutereezaamu. Togaana nagamba nti bwenna ayogera kino, ebikazi bibiri ebyo bibeeramu n'omusajja. Aa, tambuza vidiyo zaffe zikole ki. Bagamba mbu tebatwagala. Bemanyi. Tetubaagala. Tetubaagala already kuba tuba Tetubaagala. tukolera Eh, tukolera abantu baffe. Ate abo abatwagala, abatatwagala be batulaba. Okitegeera, tulina ebbaagala naffe kuba kumpaka tetujja gamba temuneemu bulungi. Aa, tubaagala ku mpaka. Amma nange munjagala ku mpaka. What may Tunas Media nga bulijjo gwe mukutu ogw'omulembe. Okay, mwebale nnyo, mwebale ddala okusubscribinga, mwebale okubeera nga mutulaba nga bulijjo nga mubeerako nga mufollowinga okulaba nga buli kimu mutuwa likes. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Tubagamba nti mubeere bulungi, mweraba.